Okay, atuli ku lifestyle. Mwebale nyo okubanga mtu gubelira. Nze waso Emmanuel. Tusinzira wano wenyine Kampala. Netuba angatuliziganya na mwe. Mujebale kono obu debe muwayo. Kansubile mulimurunji. Omwana omuwala amanyikiddwa nga Zari Hassan. As I'm talking about Zari Hassan. Nja kongera mbuze ku Salima. Oliotya. Webali kubeera yawo Salima muganda wa Halima. Mwina amanyaganne unyisiza omuye Salima mulala ye Halima. Halima laki. Webali kukikwasaganya. Zari Hassan yono omukyalo ono aina abaana batano. Boss lady ne Saint Aina ebitali bya lwali. Yomu ku bakyala basobola okubeera blessed ku myaka emito n'agwa mu bintu n'afuna sente n'afuna erinnya n'afuna amaanyi. Omanyi bw'ofuna sente mu Afrika oba ku nsi kuno oba ofunye bino wammanga kasooba ne sente oba olina powers. Bw'oba ne sente oba ofunye authority over some issues. Bw'oba ne sente oba olina buli kimu oba olina emikwano oba olina bingi obifuna ng'ofunye sente. Kati Zari Hassan y'omu ku baakera obifuna. Zari Hassan ono azenga ayombagana nnyo n'abantu olw'obulamu bw'abeeramu obwa social life. Abantu abasinga bagamba mbu akuze era mbu tasaana kukola ebyo by'akola ng'omukyala ow'abaana abataano. Zari Hassan abeera nnyo mawulire n'obuvuyo bw'abantu. Alina embeera ze ng'omuntu nti obuseera ebisinga eddembe abasajja bayagala babeera bato ku myaka gye. Which is not a crime. But okusinziira ku levels za Africa, omukyalo okwagala omusajja amusinga obuto, oluusi tekibali mu nnyo makulu, tekiringa mbazungu, mbazungu kiri vice versa. Omukyala ajja kumukula, ajja kumukunoonya omusajja omuto. Ate wano mu Africa, abantu baagala nnyo abasajja abakulu okwagala abaana abato. Yenjawulo ekirimu. Kati Zari Hassan yazanga menya recording, abasajja bonna bajatambuliramu babeera under aged, oba kye bita cross sex generation. Nga ne gwasembyeyo, ali mu mawulire ennaku zino gwapipa ennyo naye, ye mukulu omusajja mivule. Grunedi. Zari Hassan agenze ku kitimba kye eky'omukutu kuyayisa amawulire n'agamba abantu nti mulekeraawo kumumanyira. N'agamba nti ye yakeera okufuna sente, yakeera okufuna erinnya, yakeera okuba n'obulamu obulungi. Waddembe okubeera mu bulamu obunyumira naddala mu kaseera kana kalantiini ketulimu. Agamba nti mu kaseera ka kalantiini ebyokukola alina bitondo nnyo obudde obusinga bwalina bwakwogera na kufuna ssanyu. Naga mulemegera omuyingirira because she's living her happiness. Okusinza kubya wanti still naga manti. Teri ayinza kumugana ku living abula mwayagala because yabukolerira. Agamba nti yesi mukaddinga ba mama bamwe. Kugenda kutuyanira mu nnimiro kubakolera na kubanonyeza nsimbi. Ye wano watuuse ali ku grade. Eyefaako eyesanyusa because she's living her dream. Byagala binabikola ki? Abirina. Otano nolafude ku post jatadeyo eyabaana be bonna abataano nga bali oko bali mukweyagala okuli abasemwa nga basatu omugenzi n'abadde amatwadde amababiri abo ne baliko okumukasukira emigambo nti munnange oyagala otya omuvubuka eyenkana olumusita abaana bo n'abagaba saagala kumanyira temunsuubira okubeera nga bamama bamwe kubeera mu nnimiro okutuyana kugenda nga mbonaabona nze nakola sente zange nakola erinnya lyange twakera okubeera obulungi tukola famire zaffe mundeke neyagali. Of which is right to live her own life. So na gamba, abantu mumujeko. Mumujeko akanyamirege, akanyampia jula. Akamunte kake fujo, nefuga bi. Yeye Zari Hassan the boss lady, aina right. Kuhulichimu, chaino kola, mubla muwe. That is Zari Hassan for you. Buati ubraka waweleza abantu, abamusumbu of which, she is very right for her life. Lakumante ulusi, mitu ya kari chami nuga na misumbuwa. Abantu ni wakufugo mubla mbo, ni wakufuro wawe. Yaga mitia temuda mbinga mbibyo. Kali, zewa Emmanuel, mwebale nyo wakubanga mtu kubelida.